Abafere bangi baze beyambisa namba z'amasimu ez'enjawulo ne bakubira bannayuganda nga bwe bagenda okubatuusaako empeereza ez'enjawulo eziba ziri mu kampuni y'ebyempuliziganya ya Airtel wabula nga bannayuganda bamubeesanga baferedwa. Kino akiwaliriza David Birungi ng'ono yavunaanyizibwa ku byempuliziganya mu kampuni y'eno ya Airtel okuvaayo okulabula bannayuganda bonna okwebeereramu obutafeerebwa na nteekateeka na teerike ya 5G. David Birungi okulabula kuno akoledde ku mukolo bwe batongolezza enkola eno ya 5G ku Speak Apartments mu Kampala ng'omukolo guno gwetabiddwako ssenkulu wa Lupaleria Group Sudiru Lupaleria wamu n'abalala bangi. Omukolo guno David Birungi wategeezanga enkola eno ya 5G bw'eri ey'omutindo era nga bakwongera okugibunyisa ne mu bifo ebirala mu ggwanga lyonna. 5G bagyotabuliro twabasuubiza nti tugenda tambuza 5G ku sites 50 olwaleero tutuuse tukozeeko sites 4 era tujjeeyo yonna gye muli. Site services tunateekangawo tujaziteeka ku social media ne website ninga kigenderwa tutangaze eggwanga lyonna nti 5G si ya bunaayira 5G yazze era abaana abazikolako abaana abateekayo network etambuza emirimu speed ey'ekizungirizi baana bammwe basomedde wano era mwebakuziza. Dr. Sudiru Pareria mu kwogera kwe ategeeza ng'ebyempuliziganya webisinga okusoosowa mu nzirukanya y'emirimu egy'enjawulo bw'atyo n'ayaniriza enteekateeka ya Airtel gye baleetedde eya 5G ky'agambye nti baakugiganyulwamu. You know, communication is really very vital to every, the nerve center of every business. I remember before we had a cell phone, I used to travel from here to Entebbe and it took 1 hour to go, 1 hour to come back, and then a few hours for my meeting. My office has to wait 4 or 5 hours to make a decision. Now with the cell phones and the Wi-Fi that's available, it has shortened decision making and my business has grown leaps and bounds. And I'm sure every person who's using a mobile phone, it has also transformed their lives. Karuna Chibule, The Hot TV, Amasukulum.